ebintu bingi kano kapike ka budo soba takwisiza uli kapike kati kapike kasobola okutereeza embeera kuba ebiri ebirala byaki ya bbeeyi waki luwunya pike kijja kumyaka awo understood yes sir ekintu buddewo agati Sedeki tangu osek. Kaka, short film zino. Saa nyo muandisi wa filmu alanikira ku filmu nene. Bigena mumenya ku kimu kuandika. Oba namwe kati batunda ngwe. Nenga no bali ku writing class. Ostegere. Yesawe no kuandika ba kuogerera. Songa desi chibi kutunda ngwe atenga muandisi. Bigena no bango kukola ki? Muandika. Kaka kuma bata najja ngoroza ku line zaawo zosobola okukola. Nebo wali bakola ki badduka buddusi era bwasanga wandika filimu alala ono bwe yegesa kitegeeza nti okuwandiika sikindi kyangu nnyo ene kiteekako ebirowoozo byonna kitegerekese abandi ate bwekiteekako ebirowoozo byonna totandikira ku bintu binene otandisa okuwandiika yawandiika filimu edakiika 12 ya science fiction okitegeera musosaate muova mulimu stories ezizongago zosobola okukola ki You begin with the simple stories. And if you genuine of Barabe and one of them on Kenya, and that you can start. I'm in the minor. And that you can make up? Stay here. But wait, hey, I'm not getting it. Sure. Why is this film? Sure. Why is this film? Sure. Ekigera tumalira obudde naye tujja kijjako eno firimu edakiika meka okitegeera ekinkyengezaako bagamba mu abali mu screenwriting classes nti buli bwotandika n'ekintu ekitono ekinene kijja kukola ki eno muvi gye twogerako it has only one single scene erina kali ke nabalaga ka comedy kanena naye inaki one single scene Okitegeera nabagamba nti buli scene you're handling nga tusoma mu screenwriting every scene must have beginning and ending middle ending neki buli ki scene okitegeera era tufuna n'akawaayiro kamu twagamba nti every scene you make every scene you make or you write must be difficult n'okubanga nzibu and demanding okitegeera for the next for the character okitegeera buli scene gyokola it has to be difficult and demanding for the character tetegeeza nti no mitimu olina kifuula kizibu okitegeera naye twaza nnyo okubeera n'abacaracters bali passive ng'etaluyactinga ku mbeera buli kimu kimutuukako butuusi ne bamukuba oluyi nagala wevale ne bamulyaki okitegeera mamuwe n'afa n'akaaba n'akanoonyereza bakibamuse kityo kiyinza kutuulao ddakiika kumi nga ndaba muntu kikulu ekyo okitegeera omuntu alina okulyactinga ku ki alina okulyactinga ku mbeera protagonist kyonna ekimutomera akikola ki akirwanisa kalika tulaba akantu kamu ddakiika ssatu fiumero bagiyita happy anniversary klasseza kutujja kweyongera nnyo okulaba olumbu twogera ebigambo ebingi bivaawo naye katule ku mirimu gy'abala gye bakola ki gyebakola happy anniversary onnogayi kati agenze takola ngu firimu nnene akweza kigammeka taano kumi naye kati ate kati afunye ne funding kati agenda kukola feature ye 2017 his first feature naye nga amaze emyaka etaano mu firimu akola kuki yemula bwemozi mubuntumbu obwo gundi gyotekeko yemula bwemozi mushot film ate nga kukola ki ngawumukolera gyewandika script eyo yampeerezaako ne gyuyisaayisaamuko naye ne ngattamu ebyange mumwaku idea n'agatagata agantuge efirimu ye eri mu kuwangula bwa awaadi ya 2016
We Kenya against the Yola, and it's very simple. Happy anniversary. Kibanda pictures. Yes, we get it. I will run. Kula bulungi awo. Ah, kalo kitu. Mwaino muzindalo tekugira. Nina pini okwetwa. Kone kingiku. Omuzindalo kwe kuli ufa. Barede ufa. Wale ogundi awo pini awo. Pini awo. Mkule yakwa film ya mita Mumbi Maina. Muna Kenya.